Mwebalekera nti muli ku Salam TV era tugenda maaso n'okubeera nti tubatuusaako programu yaffe Omukeeze. Amakya g'olunaku olwaleero twagala okweyongerayo nate nga tuli ne Latif Ssebaggala Sseŋŋendo. Bagambye nti eyali omubaka kati ate gwe mbadde naye agambye nti once a honorable is ever. Kati tukusebo honorable. So ekitiibwa ekyo ekitiibwa kisigaza ndowooza nga bwe nagenda e Makka nenfuuka haaji ogamba nti nga bwali mubaka wa palamenti mubaka wa palamenti Alhaji Honorable Latif Ssebaggala Sseŋŋendo kati ate oba tomazeeyo oteekako owa Kawempe empya. Kawempe empya yetya? Kawempe empya bannakawempe mu kutuula kwabwe balaba nti bingi binakolera palamenti n'ebyali bya ggwanga byonna. Naye tunoonya omuntu omwesigwa omwesimbu alina experience atukwatire mu ggombolola delegation ezijja ez'enjawulo bakugamba jangu ati bannange twagala bingi byewakola mu palamenti bingi byewateeseza mu palamenti okutuula n'obeera nga toli mu kifo kituluma byewateesa eri twagala ojja obiteeke mu nkola wano. Nolwekyo nange nenzikiriza okujja wakkiriza alhamdulillah nakkiriza okujja 26 nga mmeeya wa Kawempe. Kawempe empya kati engombo Kawempe empya ani anasigala mu nkadde bagenda Kawempe empya bagala kukyusa taito Ssebaggala Sseŋŋendo Kawempe empya bagala kumpita gavana Kawempe empya. So oli mubikati oba tunakutegeera kigenda naye andi kati kyenjaga kutegeera wana nti ffe abamu batutunulira akasente kakati wano osazeewo okukolera bukolezi bantu kuba kati wana akasente katono Basseruganda bwe tuba mu buweereza buno tuli mu kuweereza so si sente abasobola kutuukirira nga bakulabawo obukulembeze bannakawempe bagamba alayisiza mu bo nimbe omukulembeze okuviira ddala ku LC1 paka mu palamenti kati bajjaga ati okuva ku LC1 kisaasi kikulu zone zirya zikiyamagwe mu kyenda mu emeka mu kyenda mu munaana nali kyamaani w'ekyalo kisaasi kikulu zone. So nolwekyo bwe balabanga banzijeeyo yonna gye banzije ne banga kakati tukusaba tuyina eddibu wano jangu otambuze Kawempe nze ani agaana nokkiriza nenzikiriza inshallah 2026 nakujjanga mmeeya waabwe wa Kawempe empya. Twayanza nnyo twayanzege mwebaka nti mulaba TV n'omugaso kati ono gwe tugenda okubeera naye Jozi twawulidde emiranga egyabadde Kiteezi Lusanja ffe tetubyawula nnyo Lusanja Kiteezi byonna ate Luteete yetya anti era nayo oyitaawo Luteete nenga nti waaye kiteetika twagala okutegeera ekintu kye kituuse kati wiiki nnamba eweze sabbiiti bweba yaweze kiki ekigenda mu maaso mu basajja abo abali awo naye njagala tutandike nga nsooka okuwa tukuba ttooki n'okulaba ekiri Kiteezi olunaku olwaleero then tulyoke tudde twogere ku nsonga eyo. Sabbiti tubala nnamba bukyanga kasasira abombulukuka Kiteezi natta abantu abawera saako okuziika ennyumba zaabwe nga we lutuukidde olwaleero poliisi yakazula emirambo 35 so nga 28 be bakyanoonyezebwa. Zigenze okuwera ssaawa 6 nga nankulu wa KCCA Dorothy Kisaka abadde awamu n'abakulembeze abalala nga atuuze ku kisaawe ky'essomero lya Kiteezi Church of Uganda Primary School nga wano we wali bakaawo nawo abasoba mu 3. Mu kifo kino we bategese okusaba okw'enjawulo okwebaza Katonda wamu n'okulyowa eri Katonda emyoyo gy'abo abaafa saako okusabira bakyali abalamu. Ffenna gutulabirire guleme okutuvaako leero ne bulijjo. Kisaka asinzidde wano n'awanjagira abantu abakyali okumpi n'awaagwa enjega gye buvuddeko okwamuka ekitundu kubanga waliwo obweraliikirivu nti kasasira ayinza okuddamu n'abombulukuka ate era natta abantu abalala. Tukubiriza abantu abakyali okumpi ne Kigabbeji Pile abakyali kumpi ne Kasasiro baveewo enkuba enetonya buli lwetonya byongera okugonda ne bitogolokoka ne bitandika okuyiika wansi
tetwagala ate bantu kuddamu kufiirwa. Omubaka w'ekitundu kino Muwada Nkunyingi agamba abantu bakyetaaga okwongera okumanyisibwa ku mita 2 kubanga abasinga balabika tebategeera bye babagamba. Twagala n'okumaliza nga njogera kwaba bwe mwogerako abali mu buffer zone. Amazima amatuufu abantu nze bensanzeewo tebannafuna information eri clear ku kiyitibwa buffer zone gye mwogerako, naddala oyo alina amaka n'ettaka agenda kukola ki? Agenda kukolebwa atya? Nkunyingi wamu ne John Mary Sebuwufu akiikiridde Lord Mayor bagamba nga bwe bawaliriza abantu okwamuka ekitundu gavumenti egwanidde okwanguyiriza ebyokusasula abantu kubanga abasinga balina endagaano n'ebyapa bye baafuna mu mateeka nga kati teri gye bayinza kudda. Balina amaka gaabwe, balina amayumba gaabwe, abamu baali bapangisa nga buli kyabugagga n'ebintu byabwe biri mu mayumba ago kati gaasaanawo. Pulani ey'amaanyi katugiteeke kuba nti bano betulabyeko nga babadde clear baba verifyinze babasasule bagende beenoonyeze bakola ki webabeera. Nti wadde Mwai Museveni we yali aweereza obubaka obukubagiza yagamba nti abamu bano beesenza bokka. Nze nkiddamu ku lwabwe abantu balina ebyapa byabwe abamu babibanja. John Mary Sebuwufu era atadde akazito ku bakulembeze b'entebe abasazeewo okugaana kasasiro ewaabwe okwekuba mu kifuba. Abantu b'entebe twagala okubasaba bino si byakusaagira mu busaagizi. Ennyumba ya muliraano tesobola kujja omuliro ne gugikwata n'olaba nga abaana badduka bajje beefubitika mu nnyumba yo kikyokubataasa ate gwe n'obagoba bugobi kubanga bwasigala mu bantu ate ebirwadde ebyenjawulo bigenda kusituka mu Kampala ate abantu abasinga obungi baffe kati bafe nti ntabaganye. Naye nga waliwo enjogera ezikiyagenda mu maaso okulaba nga ab'entebe osanga banaayongera okugonda kubanga ffe tetutwalayo kasasiro nti twagala kumutwala ntebe isibwa kubanga tetulinaawo solution y'amangu kati. Ono agamba ekitongole ki KCCA kirina okulongoosebwa era n'asaba Nankulu wabeewo okunoonyereza okw'omuggundu. Naye n'abo abanafuye we have to act. N'abo abawulira nti banafuye Madamu Idi you have to act. Ayogerera poliisi mu Kampala n'emirirano Patrick Onyango agamba nti bafunyeemu obuzibu ku ludda olw'ekiteetika olw'akasasiro okuziba omwala ng'amazzi gatandise okuyingirira abantu. Onyango era asabye abantu abakyalinza abantu baabwe ku ntuumu y'akasasiro babafunire ku bakansala kubanga embeera yaabwe si nnungi. Nti omulamu gye tujja kujjayo eri wansi tijja kubeera mu mbeera ennungi. Ojja kusanga nga ennyama ebivaako. Dorothy Kisaka ne bakulembeze banne bagabudde ababudamye mu nkambi emmere ne babasuubiza okuyimirira nabo okutuuka nga buli kimu kiwedde. Adam Mayambala, NBS, Amasengejje. Ekiteezi bwetyo abantu abo beetaaga buyambi ayinawo akasente konna ayinawo miliyoni 10 ekitakuluma kikwate abantu abo bafunemu ekyokulya. Oyina ettaka liri eyo myaka emeka tosuubira nalizimbako yitayo nga 10 bafuni bagali muzimbawo bawadde. Nawuliddeyo abo abawaddeyo yani musobola ozimba ne babawaayo. Kakati buli omu asobola okudduukirira abantu abo mu ngeri yonna tebalina na kyakwambala ab'ekiteezi. Nina Honorable Latif Ssebaggala Sseŋŋendo njagala tutandikiraawo enjega bwe wagiwulira eri ekiteezi kiki ekyaddirira kiki ekibaddewo kubanga ensonga zino obadde ozigoberera kinli twagala kutegeera kiki ebisobye mu kugoberera ensonga zino na kiki ekiyinza okukolebwa. Tutandike gye wawulirira emiranga egiri mwana mukiibi Erusanja. Erusanja, Kiteetika, Kiteezi byonna byalo ebyo ebirinaanye. Era mu nkola ey'okugamba nti akeezimbira tekaba kato. Bannakawempe bangi abaasengukira sayidi zeeyo. Era nga buli omu aga nti mponye obupangisa. Kakati enjega y'Erusanja ekwata ku bannayuganda bonna. Naye ng'ekisingira ddala okuba ekikulu nti ate bannakampala ebakwatako mu ngeri ey'enjawulo. Ate bannakawempe ebakwatako nnyo. Kubanga bangi ab'ekawempe abali mu Lusanja. Naye okubaleeta ekifaananyi ekyamangu
Lusanja oyo oba ekiteezi awayiibwa ebisaaniiko ndowooza gwali mwaka gwa 1995 eyo ekifo kino okugamba nti Kasese n'ekigula naye mu biseera ebyo enkola yali eneŋŋanda ddala baasima ekinnya kasasiro nga bamiwa mu kinnya kyali kinnya kiwanvu era nga bwe bigira bigize nga bookya nga bikola ki nga bikka gye byatandikira kakati olwaleero tubadde mu Uganda mu nsi yonna era kino kyekigamba singa twayagala okukifuula ekyobulambuzi oboolyawo twandibadde tufuna n'ensente lwe lusozi Garbage Hill olw'ensi yonna mu nsi yonna teri lusozi lwa garbage teri lusozi lwa kasasiro lwoyinza kusanga mu nsi yonna obadde olusanga kiteezi kitegeera n'olwekyo abantu bonna abali ekiteezi awo bagendawo kwegamba kiteezi oba okuyiwa ebisasiro kwasangawo abantu era abantu nga bali bazimbye amayumba gaabwe okwetooloola awo ng'oli bw'onojja n'oga nti ngenze ekisaasi n'ogula ettaka n'otandika okukwerawo ebibyo naye tekitegeeza nti gw'osooseewo wabaddewo abantu abakola ki abaliwo kakati bagenze bayiwa jjukira emyaka gino gyonna nga bakkatira kati batuuka ekiseera ne batandika okugamba nti bigenda waggulu okuva edda wansi mu kinnya gye byali akati mu kwongera era okugira nga oli battaanya okugamba nti bongere okunyiga ebisaaniiko nga baleeta ebimotoka nga binyiga nga bayita ettaka nga bayiwako nga bongera nga bwolaba abazimba mu ntobazi bwagala n'ayiwa ettaka ng'emmotoka bwe zikola ki bwe zitambula so n'olwekyo mu mbeera efaana bwetyo abantu abaali ku leve eya wansi olusozi lwa Garbage bwe lwajja ne babeera wansi olusozi ne lwambuka naye ng'abantu bano bonna abeetoolodde baafunawo ettaka eryo baalifuna mu halaali ettaka lyabwe baagula mu mbeera zonna teri muntu era twagala okuwabula omukulembeze w'eggwanga njagala era okutegeeza omukulembeze w'eggwanga nga tonnabafulumya statement sebo mukadde waffe sooka omale okwebuuza yasooka n'akola ensobi ku bantu ab'omu lutobazi ab'omu lubigi tebeesenza abantu abeesenza abalina ebyapa ebirimu ne sitampu za gavumenti nga basasudde emisolo gyonna egya landizi ogamba otya nti beesenza nekyo pulezidenti abakuwabula bw'obanga ogenda kukola statement ku nsonga ezikwatagana n'obulumi bw'abantu sooka omale okwetegereza kubanga abantu b'e Lusanja abantu b'ekiteezi abaagwiriddwa ebisaaniiko abaafudde n'abayononeddwa amayumba gaabwe teriyeesenza bonna abalubijji ojja kubasanga ate ne baba beesenzezza etteeka litugamba omuntu bw'abeera ku ttaka emyaka 12 etteeka erya pulezidenti Yoweri Museveni lyafuba nnyo okulaba nga libeerawo 12 likufuula owannannyini ow'ekibanja okitegeera so n'olwekyo abantu bano bonna teriyeesenza akati olw'okubeera nti ebisaaniko byagenda bigira ne Kasese negenda ng'egaziwamu mu kugula naye ebisaaniiko ebyo nga biyiibwayo enkya n'eggulu bwana kyolina okumanya bwana Mukiibi nti wetwogera kati olwaleero nga Kampala kubanga bwe tugamba Kampala ebisaaniiko ebijja mu Kampala biva mu ggwanga lyonna kubanga ke katale akasinga okuba kaki akakulu abantu abalima kasooli bamuleeta mu Kampala byonna nkugambye ab'embalala abalima amatooke olowooza amatooke tugalya n'ebisaaniiko tetugawaata biddawa okitegeera abantu buli yenna ayinza okulowoozaako ennyama ebifiseewo tubisuulawa ye Kasasiro okitegeera akati Kasasiro ono wa ggwanga lyonna okitegeera kubanga Kampala ke katale akagazi okitegeera akati olwaleero bwe twogerera nga buli lunaku bannakampala oba Kasasiro ajja mu Kampala tukuŋŋaanya tons kumbi tugenda kati mu 2000 tons 2000 tons 2000 okitegeera olunaku akati bitubeera nga tukuŋŋaanya tons 2000 olunaku bamu akafaananyi emyaka gino gyonna kati twala emyaka 10 kubanga Kampala agenze yeyongera kaba kati olwaleero abantu ababeera mu Kampala emisana bagenda mu 3 million+ emisana
okitegeera kakati abo bonna wooteri buli katale koyinza okulowoozaako buli dduuka lyoyinza okulowoozaako buli restaurant gyoyinza okulowoozaako buli wooteri ekuŋŋaanya ebisasiro live alone ebyawaka naye bimeka ebikuŋŋaanyizibwa era bidagawa okitegeera so n'olwekyo mu nteekateeka efaana bweti nze we natuukira ekiteezi ng'enjega yakagwawo kubanga okuva ewange okutuuka ekiteezi kyennya nampindi naye nalaba okugera kwa Allah subhanahu wa ta'ala nendaba nga of course mbadde obadde obeera ekiteetika ng'olaba olusozi waggulu bwe ruti naye ng'abantu bali wansi eno okitegeera naye we twatuukirawo nga olusozi lwonna luseeseetuse bwe ruti naye nga omuddo ogumera nga biteredde bulungi waggulu olaba ng'ekiri nnomo nga tolowooza nti wansi waliyo amaki amayumba akati era omulimu ogukolebwa kubanga wali mu kutandika omulimu gwali mubi nnyo n'osanga abantu bakozesa obukumbi ku bisaaniiko ebibadde bigenda mu fuuti ngaana bakozesa obukumbi okugyayo abantu wansi okitegeera naye kati at least bongeddemu ku mmotoka ezikola ki naye ng'olaba obulumi obuli awo kubanga mu mbeera zonna ebisaaniko bino byeyabuluza ebimu ne bigwa eri ebimu ne bigwa eno ensobi yaani kati ensobi eyo ogiterezezza bulungi ensobi eyo wana mukiibi ky'olina okumanya nti ensobi eyo okusooka kwa byonna gavumenti kubanga ekibuga kino kyatwalibwa gavumenti central government era ebyo byonna ebikolebwa mu kibuga bikolebwa nga executive etaddeko muki omukono kakati bano abakulembeze abali mu kibuga tugeze Lord Mayor ne banne okitegeera bakola byonna era n'ebiwandiiko babiwandiika dda biga nti bannange kiteezi kyo olaba nti bakisawo ga nti atugule eddundu tugulewa okitegeera ne wabeerawo n'okulabula okwajjawo ogamba nti bannange okusinziira ku bino abakugu ne bawula ne bawandiikira iddi nti okusinziira ku nga bwe tulaba kiteezi agenda fuuka obuki obuzibu akati obulagajjavu obwo obutakolerawo ogamba nti singa bakolerawo mu mbeera zonna obulyawo bino tebyandikoze eki tebyandibaddewo naye kye tulina okumanya olwaleero tulina ebibuga bingi gwolowooza ensi zonna zirina ensozi z'ebisaaniiko ebisaaniiko bino muganda wange nga tannafa Alhaji Nasser Tegesibagala Allah amusaasire yalina enteekateeka ebisaaniiko ebyo okukola amasannyalaze nga amaze n'ofuna contracts waliwo abantu ab'enjawulo yali amaze okutuukira abamu baali bava Russia abamu baali bava Germany ne balaba kiteezi nga egamba amasannyalaze ensimbi eziri awo empitirivu naye era ebintu ebyo ne birinyibwamu eggere okitegeera kubanga tulaba ekyokulabirako ekya Ethiopia etusinga abantu era bayina ebisaaniiko mu Ethiopia bageneratinga tons bo buli lunaku ezigenda mu kibuga kyokka ekya Addis Ababa ziri tons 28,000 okitegeera naye mu mbeera zonna bayina ekyuma bayina ekkolero erikola manyowa ova mu bisaaniiko ebyo erikola amasannyalaze okitegeera Mexico City yekibuga ekisinga okubeeramu kasasiro omungi kubanga bo bagenda mu tons 9 buli lunaku Mexico City naye bayina engeri gye bakolamu kubanga egiriwa New York mu bibuga ebisinga okubeera mu kasasiro egamba ogeneratinga garbage omungi naye toyinza kugenda New York n'osanga nti luno lusozi lwaki kubanga bambulabamu ekibala kyova olaba nti omugenzi Sebagala yayogeranga nnyo ekigambo kyokugamba nti Chinalizing Kampala yali ategeeza ebintu biki bingi n'olwekyo mu mbeera zonna singa gavumenti yaffe ebadde eyinako weetuuka mu kulumirirwa abantu n'okuyiiya kubanga bino byonna bwana Mukiibi tutambula ng'abakulembeze ekimu ku bintu waliwo kye bayita benchmarking okukopa ne benchmarking okuviira ddala ku pulezidenti waggulu okutuuka ku baminisita okutuuka ku buli omu ddala bw'ogamba nti twagala benchmarking mu kibuga no Kampala abakulembeze ab'enjawulo bwe batambula olowooza benchmarking yandisoose okulowoozebwako
benchmarking ki eyansoose okulowoozebwako lugati bannange twagala tulabe naye bati bagenze wala Toronto bakula batya tetukwatibwa nsonyi tugende ne Rwanda bo tebalya tebalina kasasiro ne bo bamanijinga batya toyinza kuyita Rwanda mu Kigali nosanga ebisaaniko ebikoze eki ne wano wadde kiteezi waali obadde osanga entuumu z'ebisaaniko mu bitundu ebyenjawulo okitegeera so n'olwekyo twandyagadde wakiri Amini bw'oba owulira nti wali tomwagalanga owulira nti toyagala wagamba nti toyagala ne maiti ye toyinza gisonzaako wadde fooka empanvu naye Amini yatambulanga neyeegomba era mu kwegombanga n'akyusa n'olugero olugamba nti okutambula kulaba okudda kunyumya Amini n'alukyusa ne lugamba okutambula kulaba okudda kukola Amini kubanga buli yatambulanga n'alaba ebirungi eri eggwanga lye Amini ng'abiteeka mu nkola wano okitegeera n'olwekyo twandisuubidde nti olwaleero bino byonna bitukola bwe tugamba olwaleero obungi bw'akasasiro nga bwe mulaba obw'ekiteezi nga asobola okuvaamu amasannyalaze amayitirivu obungi musobola okuvaamu manyowa olwaleero bannayuganda bangi wakati mu kasasiro oyo omubi n'ebizibu bye tufunyeemu bwana mukiibi bw'obadde ogenda ekiteezi osanga bannayuganda bayitirivu obungi abajja ekyokulya kyabwe mu kasasiro oyo nakunganya obucupa nakunganya ebyuma nakunganya bino era nga babisimbira layini era nga embeera ebadde ekiteezi ebadde eyoweesa bannayuganda bangi nnyo abantu abali awo ababadde bafuna mu kasasiro oyo bayitirivu obungi era nga bikolamu n'omulimu so n'olwekyo ze nandisuubidde nti gavumenti okuba nti tugezaako nnyo okugamba gavumenti eno ne gavumenti nagamba yajja ng'erina amatu 296 amatu nga gali aga nga ewuliriza byonna okitegeera ekisaana kituuka gavumenti esigaza okutukumu ng'eyagala kuwulira byokka byeyagala kuwulira ogwo naye ku ssaawa ezino n'okutuukula n'okwazibye okitegeera ate tuli mu mbeera efaana bwe tuti byebintu bitulaba ddala nti tusobola kubanga singa tugamba nti kakati twagala kukola kyuma ebintu bino byonna byogerwa naye kituufu wabaddewo okulabula gavumenti ku kabenje akajja okulabulwa kakati gwe oli omu ku bakungu mukozeeko okulabula anti kakati omanyi mu kimu kyonna kina batekiniko baakyo naye ebbaluwa zetulabyeko ezawandiikibwa kasita owandiikira Kiseka Kisaka ye Idi Kisaka ku executive ne balawa ebbaluwa zibadde zitambula ku mitimbagano baziwandiika dda abakugu okitegeera n'ekitongole kya NEMA nekirabula nga NEMA okitegeera emyaka mingi nga kirabula akati bwe kibeeranga mu mbeera efaana bwetyo nga tulaba nti ebyo tebitambudde bwegamba obulagajjavu obwo obusooka n'obuteekera ku gavumenti okitegeera n'olwekyo nze nandisuubidde olwaleero kati tuli ku way forward tukoze tutya kubanga abantu bano honorable relative abantu bano amayumba nga gasanyewo kiki kirina okubakolebwa kati ate waliwo abalala nga tebyatuuseewo naye nga babaga nti muveewo kiki ekirina okukolebwa enkola yaffe nzibu nnyo bagamba nawulira prime minister agamba nti tugenda kusinziira ku census eyakaggwa okulaba abantu abali mu kitundu ekyo nejjukira nti census erina bangi bitakola ki nange tebambala era bangi bebataabala era bagamba bagala kuddamu okulabako abantu naye nga bangi bwe babeera nga mu kibuga kano tulina bangi bataabala naye ate eyo mu byalo kitegeera kakati nandisabye wakati mu mbeera efaana bwetyo okusooka kwa byonna gavumenti eyina okulaba nga buli muntu yenna ayinawo akayumba awo kubanga mwero si bikodi bazirina bamanyi ani nga tumaze okugamba nti twakajjayo olwaleero emirambo 35 naye njala nankutegeeza abantu bakyanoonyereza oli agamba kubanga nga bw'onoogamba mukiibi mukiibi nga bw'onoogamba nti omanyi nti obadde obeera mu kiteezi gwe Katonda n'asaasira n'otafa n'abantu 2 naye nga mu nnyumba yo mwalimu abantu 4 abalala tobalaba ze cases ze tulina ekiteezi n'ogamba nti twali abantu 7 2 weetuli abalala tobalaba
kiba kitegeeza baliriddawo mwebali nolwekyo batya abantu abali uncounted for abatannaba kumanyibwako mayitire bakunukiriza mu 33 abo gagamba nti nze wendi nga tebali ku abo nga gamba nti nze omwana wange simulaba ekitegeera nze mukadde wange simulaba onalina omukozi simulaba abo mwebali bayite balinga 33 akati mukasasiro nga bwafaanana era nsaba gavumenti tesamuka mpaka ngemaze okuyikula kubanga abantu abo teri wonna we baalaga mwebali wansawo mmanyi bulungi nnyo nti kati embeera gye balimu mbi kubanga okugjako allah nga ye nteekateeka ye bweri okusangayo omuntu omulamu ffe mu ndowooza eyaffe eyaffe ey'obuntu kiyinza okuba ekizibu tekiriyo kubanga kiyinza okuba ekizibu mulyoka nekuba neweyandibe tetonya byo nyini okwokya kwennyini so n'olwekyo ekyo tusooke tumale okulaba nga abantu abo bonna tubazuula bwe tumala okubazuula bonna bino byonna gavumenti byakola simanyi abafiiriddwa tubawadde $5,000,000 bano abali mu biwundu tubawadde $1,000,000 eyo yali ntandikwa naye tusooke tumale okulaba kati ekigambo ekinene ennyo nti abantu bano bonna be twakazuulako n'abakyasula mu zitente ze bataddewo tulabe abantu abo tubalirire mu ngeri esinga okuba ennungi kyoga nti okuva ku $5,000,000 badde mbabawinda ziri 5 zaali zakuziika tezikyaliwo zaali zakuziika mulimu ne bebawa $1,000,000 abakyali malwaliro tezimala n'omulundi n'ogumu kakati twandyagadde gavumenti senga esobola lwakubira nga bwegambye nti amatu tegaliiko naye kale mu mbeera faana bwetyo twandibadde lwali tulaba bannayuganda ne balaba nti gavumenti yaabwe weeri gavumenti erina kapasite weesobola okugamba nti mpadde peneti zino weesobola okugamba nti roko muziwe zino weesobola okugamba nti mpadde roko zino njagala tusoosowaza bannayuganda okitegeera gavumenti esobola bulungi nnyo ne tugamba nti kati tugenze katugambe namayumba ne tugula ettaka okitegeera kubanga abantu abasinga okubaawo ababadde basinga okubeera awo si bangi nti banfuna nnene nnyo okitegeera ne tugula ettaka yaffe nti okugula ettaka erigendako abo abantu amayumba agali awo gavumenti kitwalira obuwumbi bubiri atika nti ebyo zonna seetepitirivu ezo nyingi nnyo bwe tugamba nti tugenza okugula ettaka ekakiri gavumenti negula yika 10 okitegeera tesobola kumalawo sente ezo bwe mala okugula yika 10 gavumenti nebeera nga buli muntu yenna yali awo nemusalira nemuzimbira netugamba nti gavumenti ezimbidde abantu beeyo amayumba 10 buli omu nemukwasa ekyapa kye okitegeera naye kati bannange kyekyo entandikwa bwe mala okuba nti ntako kubanga jjukira buli kamu konna ak'omuntu w'omukiteezi ebintu sandiko gye byayiika konna kaafa yava mu nnyumba nga ye yaawonyeewo n'engoye ze njaga kugenda mukumulamu mukulaba okuko byosuggesting ebyo olina woobirengererako eriyo plan yonna kyannaku nti mbirengera mu gavumenti eyaffe eyawonabo Kyagulanyi Ssentamu mbirengera naye nabano bayinza obbikoppa kati kisoboka bulungi nnyo tugenda kukomawo ndi ne Honorable Latif Sebagala Sengendo nze twaha mukibi tujja tukomawo Eno ye Salam TV. Experience the real meaning of comfort and relaxation. Hotel Africana.
Business goes well when there is comfort. For seminars, business meetings, conferences, and more, Hotel Africana is right there in the heart of the city. For a delicious meal to light up your day or make an evening just perfect, Hotel Africana is just around the corner. Wedi Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705 555557 or visit our website at www.weditravel.com or our social media platforms at Wedi Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Towers, First Floor, Laudel Road, Nakasero, Kampala. Wedi Travel, your life-changing journey. Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts, in our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agro-business, manufacturing, tourism, infrastructure, health, and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. Uganda Development Bank, inspiring development. Tata Jona, Landi Road yarawuna tukedde ya konkona. Hey. Tusawo kubeera mu dduka lwaki tetugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola. Infotrust Property Consultancy balina ettaka ku nguudo zonna n'ebibuga byonna era nga poloti zaabwe zitandikira ku miliyoni 3.5 ezitali za kyapa so nga ate ez'ekyapa zitandikira ku miliyoni 12 era bakkiriza n'enkola eya kibanja mpola. Infotrust basangibwa Kamwokya Kira Road poloti 87 nga waakava ku Rubis Petrol Station. Essimu 07 98 19 37 oba 0774 3 23 noti 5. Infotrust for the humble beginners. You used to tell me that I don't make you happy. All that time you would be complaining. I'll call you every day. Yeah, yo, baby, don't know. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kubei Dondoro. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100 *21 hash and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Three tickets to Nairobi, please. Sorry, but the Nairobi line is the database. What? I've been waiting for 3 hours. Bid farewell to travel booking frustration. Start your trip today. Book your spot and travel not only to Jinja, Mbale, Mbarara, Gulu, but also across the entire East Africa. Get the Best Stop app today on Google Play or App Store. Best Stop. Travel made easy. Eno, yes, Salam TV.
Nti ochali naffe ku Salam TV program omukeze tugenda maaso njakutegeeza nti nina Honorable Latif Sebagala Sengendo twogera ku nsonga eziriwo mu ggwanga olunaku olwaleero otugende mukummula nga ageza okuwa government amagezi kyandibadde kikolebwa abantu abo bakuŋŋaanye ayogedde ku eka 10 n'okubazimbira bazimbiremu amayumba waliwo government program yalikaawo gye nalaba gye bazimbiramu ku bantu amayumba mu bitundu ebimu kati ng'abeebuduuda ne babazimbira amayumba soba ekyo kiba kizze buzi one off naye ndowooza na bano beetaaga okubeera nti babazimbira amayumba babaggyewaawo na bano gavumenti beega nti esasula ensonga eyo ndowooza gy'obadde oggusa kati bana mu kibi kye ŋŋamba nti mu mbeera yonna yonna ey'okwongera okuwa bannaffe abafunye obuzibu kubanga abantu bali affected mu ngeri 3 bakoseddwa mu ngeri 3 omuntu afiiriddwa omuntu abantu be wowo family yaziika abantu 4 kitegeera kakati n'afiirwa ebintu bye byonna okitegeera kati n'afiirwa n'abeera nga talina waali okitegeera kati omuntu oyo psychologically alina embeera ey'okumukumaakuma okumubuulira okumukansolinga n'omugumya kati ebimu ku bintu ebiyinza obumunyiga ekiwundo kumugaa nti awo kati gavumenti ezimba amayumba kubanga bwe tugamba nti gavumenti egenda kuzimba amayumba naye baba bagambye tikale bakabawe waliwo kati construction farm ya gavumenti gyesiga ennyo y'amagye okitegeera nibaga nti tugenda ettaka liiryo twagala amayumba kubanga amayumba tebagala amayumba manene netugaa nti buzimbe ennyumba eri average nti erimu ebisenge 2 rumu 3 okitegeera omuntu abeere ng'alina fuuti 10 ku 15 20 ku gundi akati n'okikola mu ngeri eri modern bulungi nnyo abantu babawa ebisumuluzo akati oyo awulira nti ye aliko muneneko okusinga ye wadde mbugamba nti nze nja kwekolera enteekateeka yange kati ewakalina oyo birala okitegeera naye nga on average ti abantu abasinga obungi ebitundu 85 bakyenda ku buli 100 n'okola enteekateeka efaana bwetyo bw'omala okuzimba ebyo ne tugamba nti kakati abantu bano tubawe ssente ezitaliko magoba tubawe ssente Islamic banking weeri Salamu Bank bagiteekeyo Salamu Bank nti abantu bano bawe ssente enteekateeka eyo gavumenti ejja kusasula naye batandiko babeeko we batandikira kubanga jjukira tebalina kintu kyonna kibakozeeki kibasigaza n'abamu ssente zaabwe zaali mu nnyumba omwo tukyasobola zikola ki kuzisanga Islamic banking gyoyogeddeko gavumenti yagita naye ssente nalaba bwe bazita anti kakati wakyaliwo bingi simanyi lwaki gavumenti tateeka ssente mu Islamic banking anti kakati mu mbeera zonna sandyagadde batuweese guno ate batwale ekibuli wakyaliwo obuntuntu obutalina kutereezebwa bwe balina okutereeza okulaba nti enteekateeka eya Islamic banking etambulira ddala kati banka ekola era bannayuganda bangi tubasaba mugende mugulewo akawunti mutwalo gumu bweguti gulawo akawunti Salamu Bank obulala gavumenti balina okutuukiriza obwejja butuukiriza naye nga olredde kati puroguramu ezikola ki zitambula kubanga kyali kirowoozo netulwana olutalo olwo nga bwe mwajjukira kakati at least ebbanka weeri nti ogenda ali ku Rwenzori courts n'olaba omwaliro ogusooka n'ogwokubiri Salamu Bank kakati ebisigadde byonna byonna bijja kuttanyizibwa n'olwekyo bwe tugamba nti gavumenti ebimando bazimbira kubanga bino lwaleero babatadde mu tenti baleete obuyambi baleete omuntu ali awo ne bw'onooleeta nti obagabudde enkoko tejja muwoomera kubanga jjukira abantu be 3 bafa abamu abantu baabwe tebalina kubalaba okitegeera kyokka asula mu tenti n'abaana basulaawo naye ekiyinza omuzaamu essuubi nokati kale katugumingirize gavumenti gamba nti mu myezi 8 tubazimbira buli omu ajja kuvaayo nga alina ki omuntu kati afunamu ka confidence ako ti kale katugumingirize bakola ki naye kati bw'obuuza omuntu ali ekiteezaawo ali mu tenti aliriddawa bannange muteekateeka kyeriyo tayinza kuwa ansa tewalina olwali batugambye nti kabineti etudde bwe baba tebannatuuka mu kabineti muwulize ebintu bino prime minister ne baminisita mwenna bagenda mu kabineti nga tenaba kutuula wesanga eya bbalaza ekintu kyali kyakagwawo ey'olwaleero tugisuubira okuba nti egenda kutuula eyogera ku kino naye paalamenti ebadde etuula ebbanga eri lyonna
sinnalaba kwa kati ebiteeso by'oleeta byoyogera birungi nnyo sinnalabawo parliament kyeyisiza nti banne abantu bano balina okuweebwa amayumba ndowooza kati nja kusaba ekitiibwa Honorable Mwadanku Nyingi akiikirira ekitundu ekyo ensonga eno bagisoosowaze kubanga ekutte ku bannayuganda bonna babeereko waliwo okujoogerako byokwogerako badde bayogera naye babeereko n'ebintu bye bayisa ti abantu bano bye basiba basibe ebintu ebyo bulungi nnyo kubanga tumanyi bulungi nti bwe kiba kyagwawo kati tulina okulaba nti kakati tuvudde tutya mu mbeera eyo ate era ku ssaawa eno nga bw'olaba gabbage tewakyalinawe wayiwa kasaaniiko era entuumu zijjudde Ntebe baganye Dundu baga nti nedda akati tulina okulowooza endowooza ey'amaanyi kubanga tetulina kyakukola kasasira ajja mu kibuga alina okubeera ng'akola ki afuluma tuyanzege mwebaka nti mulaba TV eno y'omugaso Salam TV nze Twaha Mukibi ne Honorable Latif Sebagala Singendo nyakutwalako mu nsonga ndala boli nti oli honorable wabeerako mu parliament myaka 2 ekyo kyokka kimala okubeera kuba kati n'emyaka gy'oli ebweru wa parliament tegiwera n'etaano wadde akaseera katono ebweru obadde mu parliament omanyi diplomats bakwata emirimu gyabwe olwaleero Uganda eri mu kwewuunaganya mu kiseera kyekimu weekend eno twagenza okugivaamu ng'abaambasada babiri ambasada abadde akiikirira Uganda e Canada Joy Ruth Acheng yamaze dda okubeera nti agobwa era olwaleero bagambye nti ennaku z'omwezi 21 alina okuba nga afulumye ayamuse eggwanga eryo kyokka ne bamuteekako ekintu ekisinga okuba nti kikambwe nnyo kibayise persona non grata nti takkirizibwa kuddayo yadde okukyala tebamugobye ku ambasada kyenjagala opiikingemu tebamugobye ku ambasada nti wenda tukiikirira wabula bamutaddeko ekiwandiiko ekigaa nti takyakkirizibwa yadde okukyala e Canada abadde ambasada waayo bwe tugende UAE abadde deputy ambassador Henry Mayiga naye bamukutte ku nkoona ne bamugamba nti tukuwadde essaawa busaawa okubeera nti otwamuse ensonga zenne zivudde mabega nga bagezaako okulaba nti bamunoonyerezaako ku by'okutwala emizannyo gino zaala ate nayo engeri gy'ebyatuukamu nga nayo eyisibwamu amaaso gw'olaba Uganda eyimiridde etya kiki ekiyinza okukolebwa ensobi zivaawa zino ez'okumu Honorable Latif Sebagala wegamba ayeewuunya ebyo ebigenze mu maaso ate nze gwe neewuunya kubanga eggwanga lyaffe bwekyo bwekifaanana tosobola n'omulundi n'ogumu kubeera mu mbeera ey'eggwanga waka ng'olaba emivuyo egitambula n'obunyazi obutambula nga butambula mu bakulembeze ab'enjawulo ensimbi ezibbibwa kubanga olwaliro kati ensimbi ezimanyiddwa nti zibbibwa zetugamba eza lisiiti Auditor General z'amaanyi n'ayigegi ziri mu trillions kumpi 12 ezo ezibbibwa ezo za lisiiti zepite za lisiiti Auditor General ne ayigegi zebagamba nti trillions 12 zabbiddwa ku budget yaffe bannayuganda sente zetufuna mu musolo okukaka abantu bonna bunoga nti bawadde omusolo ziri trillions nga 35 naye ku ezo almost half eba egenda kubbibwa kubanga ziri topping up za bitongole birala bituwa ku sente bwe buzibu bwe tulina okitegeera ng'olwaleero balaba nti abanene abasongeddwamu ennwe nti babbi bakoze batya bazimbye ebintu ebyenjawulo ate omukulembeze w'eggwanga yagenda n'abiggulawo nga tabuuzizza bino obizimbye otya okitegeera akati mu situation efaana bwetyo toyinza n'omulungi kubanga
kyemulina okumanya bannayuganda omulembe gwa Idi Amin nze nja mwogerangako nnyo kubanga ebyafaayo bye byeyogerera n'omulembe gw'Obote waliwo kye tuyita abantu okubeera nti gundi ya ambassador era babayita his excellency abaaki yendabirwamu y'eggwanga eryo mu nsi eri aba akiikirira president n'eggwanga lyonna mu nsi eyo era batambula benda zeewuuba okitegera era awo embasi weebeera liba ggwanga lyaffe president yazanye kasino nga bendere bigamba eryo ggwanga weebeera embasi weebeera liba ggwanga lyaffe era oli wagendayo tosobola kugendayo oba omenya amateeka g'ensi yonna okitegera kakati abantu abo balondebwanga waliwo kye tuyita career diplomat nga batendekebwa okuviira ddala eno mu ministry nagenda omusindika okubeera ambasada ng'amanya ekyokukola gavumenti y'enanemu bwe yayingira n'etandika okuleeta ba political diplomats nziryamu katono amabega mirembe gya Idi Amin Obote bambasada abasinganga okugenda okugamba nti kati ambasada bayitanga mu mitendera mu ministry ya internal affairs nga bayita mu mitendera egy'enjawulo abo okutuuka kugamba nti kati gundi agenze kukiikirira ggwanga abo bayitanga ba career diplomats okitegeera era bw'obatunuulira abo abakadde ba career diplomats bambasada Lubuulwa bambasada Sempala n'abalala baali ba career diplomats okitegeera nga bamanyi ekyokukola naye kati olwaleero ebifo ebisinga olwaleero biteekebwamu ba political diplomats ate abamu ekyo ayawukanira ne career kati abamu nze nkisisesiseeko naye abamu bayita ba political failures avudde mu kalulu tayiseemu agenze asaze eddiiro abadde wa Nuupu agenze eri okitegeera akati tosobola n'omulundi n'ogumu olwaleero kummatiza nga ddala baga oyo Ruth Aceng twali naye mu parliament yali mu parliament yakiikirira ngulu eyo side eyo yali yakiikirira kati toyise mu ene training diplomat yeeyisa atya okimanyi nti ba diplomat abo tojja musanga mu kafunda tojja musanga nga bigamba alina kubeera diplomat nga bwolaba diplomat okitegeera naye ono diplomat waawa abeera ku stage naze nakunkumuka ennyenje ti diplomat n'otandika okubeera ku street diplomat ngo owayisaganya ebigambo ne bannayuganda balina ensonga zaabwe lwaki beekalakaasa okitegeera oyo diplomat era kino kibaakoze ab'e Canada bamugambye nti this is not Uganda nga abeekalakaasi gye mubakwatira ne mubateeka ku pick-up okitegeera gavumenti ya Canada teyakoze teyareactinze nnyo kati bandi bakola ki bandi badde bayogerako naye nene bamugoba nti ate sina kumugoba bugobi kyagamba nti kiki wazina afuuse ekyenyinyalwa mu ggwanga lyabwe okitegeera akati era oyo ye muntu y'omu ayinza okukomezebwawo wano ne bamutwala mu ggwanga eddala kubanga government president yasalawo okitegeera anti kati kyekyo so n'olwekyo bw'otunuulira ono ow'e Dubai Mayiga omumanyi bulungi wa UPC n'asala eddiiro okitegeera akati talina ka training konna ye bwe yagenze mu ggwanga liri n'aga nti anze kankole ebintu bya gambling ebya zaala kankole kasayino wano ngikole ebeerewo naye nga agikolera mu linnya lya diplomat erya Uganda n'ebyuma byeyafuna n'abifuna nga tebiriko musolo obanga nti bigenda kukozesebwa ba diplomat bigenda kukozesebwa kwembase naye ng'agenda kukola bibye okitegeera so kati abo bonna baswaza eggwanga naye ate era olw'okubeera nti eggwanga lyaffe teririmu bwenkanya tubadde tukyogera lunnyo nituga nti abasiraamu nabo buntu bw'olaba obutono ddala president n'omanya nti eggwanga lya United Arab Emirates basiraamu bangi lyeggwanga ly'abasiraamu abasiraamu ab'NRM kale bw'ogamba nti bawagizi nnyo bakada tebaliyo okusindikayo gugundi oyo Mayiga abasiraamu tebaliyo ekkata
okusindikayo omu bigamba kibanga nange nze olwaleero bwe mbeera president siyinza kusindika Ahmed Mukiibi ne musindika Roma ethically tamanyi nnyo siyinza musindika Itale n'omulundi n'ogumu waliwo ensezi Itale okitegera kati mba ninaga nti omuntu ono kansindikeyo ajja okukwatagana obulungi omusalaba okitegera kakati eyo yensobi gye tukola olwaleero nti abasiraamu wadde nga mu mbeera zonna tetugambye ffe onoonye ffe abali mu opposition okitegeera tuyina bannaffe abali mu NRM abasobola okukola obulungi ebifo ebyo okitegeera abamanyi obulombolombo bw'abawalabu ng'amanyi eddiini y'obusiraamu byetandikirako okitegeera kyokka ng'ate muwagizi wowe NRM tebaliiyo okitegeera naye nekibeera nga ekifaana bwekyo nomukikola bwe muti n'obufu obutono buga nti abannange nti abalamuzi ba high court tulina abalamuzi 10 naye n'omusiraamu omu aliko ne mumuggyako bigamba waliwo ebintu byolabye ddala nga bigamba bimalamu amaanyi tulina obyogerako omusiraamu n'ogamba nti akati abalamuzi tulina omusiraamu high court Farida Bukirwa n'ogamba nti kakati ate babadde bamugisa kati bamuggyeko naye nga list kwaliko abantu kumpi 11 naye kuliko omusiraamu ogu yaliko omu bwati so ebyo bina bituluma naye kyompuuza kiri ekigazi ekyokugamba nti kakati bano beeyisiza batya nti bino twava mu kyokulonda ba career diplomats ne tulonda ba political failure diplomats ne tubalonda mu bifo ebifaanana nze nali kakiiko foreign affairs twakirwanangako nyo bannange tuno tutta ba career diplomats omuntu ajja kufuna maanyi nti tavudde no mu ranks n'amanya nti kaakole bulungi nnyo akole mu minisita okumala ebbanga asobole okubeera ng'afuuka ku ambassador naye babatwala eyo babafuula ati ba deputy ambassadors bwe baba batutte kati career diplomat naye ng'ate waggulu waliyo political failure ate eno career diplomat yakola ki yali eno wansi ebyo byonna byongera okussa eggwanga lyaffe kubanga bannaffe amawanga gali okulonda nti oli ambassador oteeka okuba nga oyise emitendera mingi kubanga ogenda kuba feesi yaki yaggwanga akati oyo anaatuuka atya okwogera ebigambo ebiyinza ddala okuba eby'omusinzi ng'agenza okukiikira eggwanga mu nkiiko ennene ez'ensi yonna so n'olwekyo tuli mu kaseera kazibu nnyo nti eggwanga lyaffe lisekerwa omanyi kyekitegeeza ogamba nti ambasada agobeddwa olw'ebikolobero omanyi kyekitegeeza ogamba takyalina nti alinga omuntu wa bulijjo ate si wa bulijjo kyokka wazira ekyenyiyalwa ekyesiwaza so n'olwekyo bino byebibala ebiva mu decisions zetukola ng'eggwanga ne tutandika okubeera nti eggwanga lyaffe tulitambuzanga bwe twagala kubanga n'atambuza amaka ge era osobola okubaako byoga nti biri mu maka kaffe tetukola ki tetubikola naye ffe eggwanga lyaffe kasa tumanya nti oli kaada bulungi nnyo nga tukuteeka mu kifo kyonna oba okijjamu ba tukijjamu wegenda so bwe buzibu bwe tulina tuyanzege akadde nako kalabika nti kaweddeyo. Honorable Latif Ssebaggala Sseŋŋendo muwuliriza bulungi wabula olina ebigambo by'osembezaayo awo wenkomye okugoberera ogenze noga nti balonda abalamuzi 11 nga kuliko omusiraamu era omusiraamu omu tebamukonfaminze era kiyinza okuba ekizibu ennyo ogamba nti obakomyawo omulala omusiraamu okitegeera kubanga abantu bano okulondebwa bayita mu busengejja obw'enjawulo okitegeera naye kakati ekitongole ekiramuzi kiramba okuviira ddala ku mukulembeze w'eggwanga n'omanya nti abasiraamu bano batono mu bifo bino naye n'obufu obutono bwe twantute bwokugamba nti ambasada w'e Qatar musiraamu nti ambasada w'e Dubai bonna basiraamu okitegeera nabo obugabi kyokka na bino ebirala byonna byogata ono omulamuzi badde bamuleese naye omugjeeko kubanga nze saagala kumanya oba kaada afaanana kubanga ebitongole byonna bitaddemu bakaada naye kitwebuuza NRM terina bakaada basiraamu abayinza okuba mu bifo bino ebyenjawulo so nolwekyo ekyo tujja kukyogera oba bawulira bawulire naye ffe tujja kukyogera kubanga tulaba obulyaz'amaanyi obugenda mu maaso mu bintu ebyenjawulo toyinza kuŋŋamba nti badirectors ba Kampala bonna 12 omusiraamu yabulako badirectors ba Kampala bonna nga tekuli musiraamu n'omu kwigamba waliwo ebintu byolabira ddala nga era bannaffe abali mu NRM simanyi kwigamba
toyinza kummatiza qualification kizibu boyogera ebyo bato yawula mbantu ffe tugamba tujja ensolo tujja kukyogera ku kizigo toyinza kummatiza olwaleero nti ojja kubeera omukulembeze n'olonda ba directors 12 ku kibuga Kampala kyomanyi nti abasiraamu balina mistake ennene naye n'olonda abantu 12 tukuli musiraamu naki noga ffe tusirike tetujja kukyogerako bigambo ki byosembayo njagala okwebaza ennyo gambo yogedde bikulu nnyo njagala okwebaza nnyo bannayuganda mwenna bannange mwebale nnyo buli omu yamanyi bwasurvivinga n'ebitusi byangu buli omu kyotetenkanya ennaku zino bakiyita kuyiriba buli omu gwomanyi bwokola ki kawempe empya njagala okwebaza bannakawempe empya mwebale nnyo mwebale ddala era nkakasa bulungi nnyo nti inshallah 2026 ngenda kujja nga mmeya wammwe oba gavana kawempe empya inshallah mwenna obukikwaffe obw'enjawulo mwenna enteekateeka kawempe cup egenda maaso latif tournament ya division yonna etambula webale kubeera smart nnyo Dr. Mundabire amina nja kumulaba nnyo naye ate njagala okwebaza Mukama Katonda nti twamala mu parliament ebbanga ddene netambula ensingo ziri waggulu kubanga naye bakugamba olwaleero nti ekigenda okuwonya omulwaddewo leetayo kafayiro konna akalatifu nga kafu omulwadde waafa obwesimbu ate olina okwebaza Katonda mwebale kuba nti mutambule naffe olunaku olwaleero twagala kubalekerera wano nze Twamukibi mbadde ne Honorable Latif Sebaggala Sengendo mubeere bulungi Katonda batukuumire mweraba